namulaba embeera gy'alimu oba omusipi waba atagwina tasobola na kuyimirira tasobola na kutambula era tubadde tumuyambako nga bwe tusobola okulaba ng'afuna obujjanjabi n'ebirala olunaku luno nno ekisingira ddala bale lw'abaana naye abaana nga tebasobola kujjaboka balina okuyija n'abazadde baabwe pulezidenti ng'ayagala kulya nabo Idi ta ayogereko gye muli then oboolyawo akole intervies n'eddala then tufune lunch yaffe olwaleero lunaku lwa Idi abayisiraamu bajaguza okumalako ekisiibo kyabwe ekyennaku asatu olwaleero ye His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu the President asazeewo Idi n'agijaguze n'abaana baabo be bawambira abantu baabwe awamu n'abo abali mu makomera ewatali nsonga Kyagulanyi Robert Ssentamu azaawo enfunda eziwerako bambi ng'agamba okulabirira ku baana abo nti wadde baasibwa naye ate tetuleka baana kubonaabona bajule ennaku we bajule okubatta nga beemulugunya obutaba na bakitaabwe oba bannyaabwe n'asalawo nti ajja kusobolanga okukwata kaasobodde akatonotono abadduukirire era azze abalabirira era baana basoma nabwe gutyo n'ekisiibo kino abadde akibayisizaamu si bubi bayisiza bulungi mu kisiibo kino kyonna n'asalawo nti Idi eno asibulukuke nabo bw'atyo ne bazadde baabwe abaliwo bayinza okuba bakwata taata naye maama nga waali n'abaana era n'abazadde yabayise abeerewo naye n'abaana baabwe wamu mu maka ge amakulu ag'e Magere era omukolo guno gye bagukoledde ogw'okusiibulukuka nga ogw'okujaguza okumalako ekisiibo eky'olunaku olwaleero bw'atyo ensonga z'abasibe bano agamba nti ye eyeeyamye okulaba nti abasibe bano bayimbulwa balamu yakitaddemu amaanyi agamba nti bagenda kwegayirira mwami Museveni ayambe abeniyupi wabula kugamba nti talina kyatuyamba kubanga abasibe be yasiba tebalina nsonga bo basaba busabi abasibe abo bafune obwenkanya ate mu kubeera nga bayimbulwa balina okubaliyirira oluvannyuma lw'okumala ebbanga eddene ennyo mu makomera nga famire zaabwe tezibalabako famire zaabwe ne zituuka okubonaabona naye nga bataata baasibwa watali musango famire ne zidaagana nga bamaama baabwe baasibwa ewatali nsonga yonna n'okubasaba mwena be tuli nabo wano n'abali eyo twongere okwerongoosa mitima tuleme kutuuka butuusi ku Idi ng'ekinyumo nti Idi etuuse kati kulya muwali Idi etuuse well tusanyuka naye twerongoose n'emitima gyaffe Idi neeno weetuukidde nga biwanvu naye oboolyawo nga sinagenda wala muzikirize saba abantu bange nabo babatole salaamu swaba onootola salaamu weeyo ejja kusembayo oli emuwala waffe omuto tumukotole kusalaamu tabo yimiriawo tola salaamu gwani amannya go bamuyita Suubi jangu otole kusalaamu sebo gwaniwetulira ebujangu tole kusalaamu ono nno ye Ssaabakristu mu famire yaffe tola kusalaamu oyo ye Ssekati owa famire yaffe n'omusaalo yazze nago abantu bangi jjo nabadde mu kuziika kojja wange naye nga balaba jjajja azaala maama musiraamu hajjati ate maama wange yali muprotestanti ate nze ndi mukatuliki basiraamu abala aborthodokisi abala abalokole fe bwetyo bwe tuli mu famire yaffe amadiini gonna tugaaniriza era kuva ku bajjajjaffe ng'amadiini gabadde nga ganjawulo naye oba oli awo katonda yakituwa nga kyengera kitulage nti abantu bonna bonna baba bamuwendo tusooka kubeera abantu
katituna tunia madini gafe amadini gafe gaja ruvanyuma gatulungamya nga abantu abawamu mama nenda kusaba ojotole kusalamu otulene kuzamugabo Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Yogira nga talina manyi. Yogira guna. Njagala kwebaza president wa Kenya mu kisali mu kogera kyebina manyi. Sanyo kanyo kya za kuba embeera gye mulimu nkitegeera bulungi. Era buli wabaawo ekintu kyonna ekibakwatako kinkakatako nze nga maama okusobola okumanya bwe mulya bwe musula ne bwe muwangaala. Njagala kutwala akaseera kano okwebaza buli muzira kisa yenna atuwadde ku buyambi obuyamba ku baana bano tetutudde nabo leero nga mwe muli n'emikwano gyange abatayagala kwatulwa mannya tubasiima nnyo webale nnyo maama webale nebwekuli ya kizitowa bannange sometimes anja kwebaza mukyala wange oyo okutwala obuvunaanyizibwa obutali bubwe naye ate n'obutuukiriza ng'obubwo. Mukyala wange oyo no muntandikwa y'omu ku bantu abaali tebaagala nyingire mu byabufuzi kubanga twali twekoledde ebyaffe nga namusuubiza ku myaka 35 nina okulitaali nga tugende nga tutambula nsi okuba miziki kubaala bubaazi naye ate emyaka egyo gyennyini olwagiweza 35 ate nenyingira ebyobufuzi nenjibunyisa abeera mbuuza oli ludda wa leero tebaamukutte leero tebakola ki naye ate ne kibaawo neyitika n'omugugu ogw'abaana abalala bannaye bye mulaba nkola si nze mbikola newankubadde munneebaza maama wakanata abadde nneebaza n'abalala naye si nze ka ntandikira ku mukyala gwe nnyina mu nnyumba bimuzitowerera oyo akaaba amaziga mangi ebiseera ebimu nga tamanyi kyakola kirungi nti mukyala musabi nnyo asaba nnyo ekimuwa amaanyi nja kwebaza maama nja kwebaza muganda wange sekuritale jeno wamu ne ttiimu gye tukola nayo yonna abashifra barauma juma abawale ni mwebale nnyo okwagala baana bano mukinyanguyiza bannange newankubadde abantu bwe mpita eyo beebaza nze pulezidenti webale nnyo webale edda naye sikola nzeka kola ne ttiimu ey'amaanyi oyo SG ayeti k'omugugu gw'amaanyi nti abantu abamu abamanyi na personally kituuka naŋŋamba ono ye mwana wa Richa oba oliawo nga namwerabira kuba abaana bangi nnyo bendiringa nabo mwebale nnyo baganda bange kunyambako okwetikka mugugu guno mwebalire ddala maama bimutabuseeko naye era nange njagala okwongera eddoboozi lyange eddoboozi lye okwebaza mwenna abatuyambyeko mikwano gyaffe sijja baatula mannya naye bannange nze sikyakola sina sente ziri awo naye mukulama nti musigala ku ssomero baana bange mikwano gye tulina emingi egitulaba eyo ku social media negivaayo negibadduukirira abaana bangi abantu babatwala be babaweerera onze nja kuweerera ono nze nja kuweerera ono tubatuusako obuyambi naye buva mikwano gyaffe mingi nnyo abamu batya n'okwogera ojja kusanga omuntu mu takisi olumu omuntu akubuuza eko agambe gwe mwana gwoni nga yakuweerera naye ng'atya okwogera nti nze nkuweerera kuba nagwo musango bwe bamanya kati gwe oweerera omwana wa Yasini Kaumaha kozi gwe waagira aba opozisoni so embeera bweto naye bannange njagala mmanye nti tusiima nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala njagala mumanye baana bange mwe abali wano nti bataata bammwe abaawambibwa baawambibwa nga tebalina musango abali mukomera tebalina musango tebalina kikyamu n'ekimu kye baakola wabula baagala Uganda empya ennungi nammwe mweyagalire mu nsi yammwe n'ensi yaffe engagga naye Museveni yagifuula property ye yagifuula nsi ye kye tugezaako okutereeza so abantu bamwe tebalina musango tubayita buli kaseera nituyita ne bannamawulire babalabe bamanye nti gye muli bwe twogera ku kawenja mbabazi
si che tutade obutesi muntu ntitali yojali mwala ba mchala wangati angagamba abantu abwe tuleta chiwani agama mwemuli chiwani ba bantu abo tebaliyo so tubaita mubelewe nsemanye ti abantu betogera ko bantu baina families abwe baina abana baina bachala era babalinze babagala nabulide no mubala aba basibe abali makomera Bobi Wine abakoisa bukoisa nga business then mubate business yange gwe abantu abali makomera mugama kya ba NUP tubakoisa bukozesa kwituogerera tubakoisa byabufuzi mubate ebyobufuzi bya febife tetwagalira dala kubira nga tuugira ku bantu abo mubate mutuswazi naye mubasibye abana babandi tebaina musango mubakoze ko buli kikolobero mubatulugunyiza mubawebudde mubate so baganda bange bamama tubayita bulijjo tuleme kuzikiza kubanga government ya Museveni eyagala tulekerawo okubogerako tubeerabire ekyo kigende bwe kityo tugaana okulekerawo okwogera ku bantu abo kuba kye kisobola okukola kyokka okumakinga sure erinnya lya Kanata teriva mukama erinnya lya Kawenja teriva mukama n'amanyi ago gonna gonna tusigale nga tubabanja nga be batutte eggulo bali bamanyi twanayitawo omwaka nga batutte tujja kufuna ebizibu ebirala tulekerawo obogerako ne tugenda maso n'obogerako kuba kye tuyina kyokka okola ate tumanyi nti kikola bannange ne bwe mulaba neetooloola ensi yonna kuba amakooti ga wano Museveni agawamba ebitongole bya wano mulaba ekitongole ky'eddembe ly'obuntu mukyala wangadya naye mutemu nga bali omukyala ng'oli muzadde oyinza otya okugamba abaana b'abantu b'omanyi obulungi bababuzawo b'omanyi obulungi bali mukomera tebalina musango n'ogamba nti bakiwanda so ne bwe mulaba mbuna ensi yonna yonna nga ntuukirya ebitongole eby'eddembe byonna byonna ngezaako levo okugijjano ku levo ya Uganda okugitwala ku levo y'ensi yonna ate nga kikola kubanga y'ensonga gye ntwala ne ngamba gavumenti ya Museveni bannange abagiyimirizaawo be babazungu beola ssente nga bazeewola mu linnya lyammwe mu linnya lyaffe mu linnya ly'eggwanga lyaffe nga mwe mugendo zisasula so buli we ngendayo mba ngenze ku byonoonera Museveni sijja kirumamu kugamba abo abazungu abamuwa ssente abamerika n'abangereza n'abalala nti ono omusajja gumuwa ssente mutemu yawamba abantu baffe baabano famiry zikaaba abaana bakaaba lwaki mwongera ssente awamba abantu lwaki mwongera ssente atulugunya abantu nina omukisa obategeeza nti ne basala n'obuyambi Museveni takyafuna buyambi kyovola bagezaako n'okwonoona erinnya lyange n'agenda n'agamba oyo Bobi Wine gy'abagenze abagenze mbali babisiyaga nonsense so tetujja kulekerawo kubanja era Museveni batandise omusaako nati mukyala wangadde akulira akakiiko k'eddembe ly'obuntu baamugobye mu lukiiko lw'eddembe ly'obuntu eri ensi yonna ne bagamba mwe muli batemu tujja wano ekyo kimuteekako denti era tujja genda maaso nga tukola bwetyo tukakasa nti ne boolaba batandise kati baleese ekivubuka bakigyeyo Masaka ajje agamba Museveni tukusabota abantu baffe bakibalama n'abalala lunaku lwaleero lwa Idi era nja kusimba nnyo essira ku basiraamu mujja kujjukira nti ate abasibe abantu abasiraamu be baakwata ate bo baabayisa bubi nnyo ngera bwe mmanyi gwanfuuka musango okubeera omusiraamu bwe bakwata ow'eddiini endala oke baaba muteebereza okuba nti yazize omusango naye bwoba omusiraamu olukwata omusango guba gukusinze so ku lunaku luno olwa Idi njagala ffenna tusabire baganda baffe abali makomera naddala abo abasiraamu baganda baffe ababuzibwawo naddala abo abasiraamu okunyigiriza okw'ensuso okw'abasiraamu kukome abasiraamu abawambiddwa bateebwe kubanga tebalina musango ate baliyirirwe ate nga bajja bata nkakasa nammwe batandise obatuukirira bamaama abamu bantegeza ne maama wa Yasini Kauma yantegeza nti baamutuukirira ne bagamba Museveni akuyita Museveni bwatyo bw'akola ayagala kussa nze nagaana okwogera naye bw'aba ayagala njogere naye sigamba nti muwalana twogere publicly mu lwatu kuba ensonga zange ze njogera ziri mu lwatu twagala ddembe lyaffe twagala abantu baffe biwasiba twagala olekerawo tunyigiriza twagala mulekerawo okunyagulula eggwanga lyaffe si byakyama si byakumpita nti oyagalayo mmeka oyagala kifo ki nga bw'akola bannange abalala so nammwe bagenda batuukirira tebagenda obagamba temuddamu kwesembereza kyagulanyi tujja bawo abantu bammwe temudda ne muyina okubanja abantu bammwe kino si kyange nga muntu
wabula chafi wana Uganda oba mwegayirira oba temwegayirira fetu agala bantu baffe kuba tebalina musango bangi batutegeeza betuwuliziganya nabo nti batandise obaki obatuukirira bagambe tugenda bata naye bwe tubata mwina okwegaana kyagulanyi bwe tubata tekiina buzibu bakole kye baagala naye bate abaana b'abandi bate bataata b'abantu nange nve ku lukongoolo so bannammwe tebalina musango n'omulundi n'ogumu mpozi ku lunaku luno baganda bange Idi wetuukidde Idi eno etuuse nga embeera nzibu nnyo ebyenfuna mu ggwanga baganda baffe abasuubuzi abasinga beekalakasiza n'amaduuka ne bagasiba olw'emisolo egibabinikiddwako emingi ate abasuubuzi bangi ku bo basiraamu so banyigirizibwa ewaka ne mu kibira ngatte eddoboozi lyange ku basuubuzi abayayanira obwenkanya abatte eddoboozi lyaffe ku ddoboozi ly'abasuubuzi abalwanyisa emisolo egitaliiko mulama emisolo eginyigiriza naye okusingira ddala munzikirize nve waggulu nga mbayozaayoza okutuuka ku Idi nga mbaagaliza Idi ennungi ejjudde emirembe ejjudde essuubi n'okubazaamu essuubi titemulekeraawo temulekeraawo bwe tutuuse Museveni takyalina kyakwekwasa okugyako okuta abantu baffe bannange temulekeranga okubanja abantu baffe ne bwe muba temulinaffe naye munnamawulire bwakutuukako ky'osooka okulembeza mubuulire omuntu ogwe baawamba bamuwamba batya amaze ebbanga ki bye bakola kati bya bumenyi bw'amateeka y'ensonga lwaki twakwata omusango lwakwata Museveni ne mutabani we n'abo baakozesa abo abasirikale ne tubawalawala paka mu kkooti y'ensi yonna bannange bino ebintu bikola Museveni amanyi nti bikola kyovola baabitya Bashir yali yeeyisanga Kabaka e Sudan naye kasi tabakukwata ne bakutwala mu kkooti y'ensi yonna ne bw'obeera w'amaanyi otya lazima oba ojja kukira ku makyo bitebye so kati naffe tukola kye tusobola mu bunafu bwaffe okulaba nga tunyigiriza omusajja oyo eyawamba abantu baffe omutuusa ku kisenge batuwa abantu baffe njagala okusembayo nga mbeebaza mwebale bannange butakozesebwa ate namwe kufuuka kizibu kubanga gavumenti ya Museveni eyagala ejja kujegamu olaba kuba bwe bankwata ne baganda bange mwaruwa ne ati ku Shabani bali batu kuba tumenya migongo olaba Atiku tasobola kuyimirira kati Atiku oyo yali bodyguard wa Kasiano wa Dringa bola wendi ne ba Edi Mutwe yali musajja wa amaanyi nga musajja wa kiwago yo kubanga ali bwatyo mwebale kubeera strong my brother one day is going to get better banange mwebale kuyimirira naffe mwebale butatwefuulira kubanga nabanja yaja nagamba amubanje abo awamba omuntu nato omuntu chokate iyo mutemu nagamba munenye oli so ugene masonga mbanja abantu baffe tugene masonga tubanja abantu baffe olwalero nakulukulu so sandi agade ku tujukiza tensonga zitukabya nsonga zitunakwaza na ichi tukakatako kube naku yetugase mkaka santi wechi wa Allah ja kukiriza one day tuberenge sanyu yiri tugase inshallah gabantu baffe webali olwaleero njagadde tukwate Idi fenna era sijja ku lwa waggulu nja kusaba tweteketeke tukwate ekyemisana nga bwe tunyumyamu nga bwe tumanyagana oboolyawo eno embeera enzibu gye tuyitamu ejja tugata etufuule baluganda tuli tukate mu mbeera ennungi nga tumanyiganye nga tulina n'ebizibu bye twayitamu betujjukira ebyongedde okutufuula abooluganda mwebale nnyo okumpuliriza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.